Member of Parliament, Nyoko Derek, Muchara, Zahara Uyirika, Speaker wa KCCA, n'abakunzi n'abatanzi, abakulembeze mwenna sebo Mayor we Makindye, ne Speaker wo, bakansala mwenna bali wano, bakadde baffe, ab'enganda z'omugenzi, abakungubazi abakulu, bafutu soldiers mwenna we muli, ababodaboda, bannaffe mwenna abantu abagwa mu informal sector, banyabo ne bassebo. Kitalo nnyo eky'omusajja waffe ono bawo mulabe bulungi kimbowa bwe twali tutandika informal sector nga ekyo ekitongole ekyali eky'amaanyi ennyo kumpi ekyatandika people power mu Uganda nga tutandika informal sector emu ku face ezasinga okulabika mu bazoganyire twalina ab'amaanyi abasibuka Makindye yali kimbowa musajja ogwo gwe mulaba era kimbowa webale okulwanirira ensi yo pango omulimu gw'ogukoze